Kulokubirirwa sabbiti eno, president w'ekibiina kya DP Nobert Mao yavaayo n'akangazza ng'akakiiko akakwasisa empisa mu kibiina. Bwe kagenda okukangavvula buli yenna agezaako okusiiwuuka empisa era nti bonna babadde balowooza nti tebagambwako, ky'ekiseera bakangavvulwe. Wabula olwaleero bannakibiina kya DP bamwanukudde ne bategeeza nga bw'atalina buyinza bukangavvula bannakibiina. Kakati alina monofolite ki empita kubanga ne constitution ya DP tekyawa Mao buyinza kweyita president wa DP era senga takaddeeko masannyalaze ga mwami Museveni ganabe okumukumira ku bukulembeze obw'amaanyi nga bulaba bwe yakuma baakera ku bukulembeze bw'ekibiina obw'amaanyi senga takyali president wa DP wano yeesibyewo SV naye Mao tulaba ekiseera kyekigenda kutuuka otuviire ebyo ebintu ebibiri byanjawulo. Waliwo DPA abantu ne DP ya Museveni n'amagye ge ne SFC. Abasobola okuba disipulini aba SFC asobola okubatuma ne bakola bye baagala nga bwe walaba abatuma okulondalonda bamwami Bayiga naffe abaaliko nga bwe yali akyaga. So bino byanjawulo ne bw'onoogera mu Paalamenti atuula ku luuyi lwaki atula kuluyi ne Museveni rumu olwa yero. Sharif Nambale ssentebe w'ekibiina kino mu Kampala ng'ali wamu ne Samuel Walter Lubega Mukaku bategeezezza nti akakiiko akakwasisa empisa mu DP we kabaka awenkanya kalina kusookera kuwozesa Nobert Mao. Tusimanyi oba kyetegeeza kimanyi nga ye omu ku bantu abalina agayisa agavundu akulembeddemu bana Democratic Party. Kumanda singa kibadde nti kyakufunana baboogera bigambo bikikiriki nga mwami Mao wazeyeyise empisa ze zimabega zonna ng'avuma abantu ebigambo ebyobwemu avuma n'ebigambo byatutegera kibitegeeza obaolyawo singa institution ya DP ebadde ekwana teyagimala amuusa yali badde yasookayo. Bino ebya Mao byaloota byalokujjana nabyo ebyo mumuleke. So omuntu osobola okuloota n'obeerawo n'oloota naye ng'oli bwe yaloota ekya people power nti agiwandiikisizza okitegedde ate ati bwe tugenze levo ndala omanyi levo y'okulimbibwa naye egenda evaawo y'okukwata abantu. Sharif Nambale agamba nti Nobert Mao kasita yasalawo okwegatta ku ludda olunyigiriza bannayuganda asaanye akkirize nti tewakyali amukkiririzaamu ate nga kuno yagattako okusuubiza bannayuganda empewo oluvannyuma lw'okuweebwa obwa minisita. Mao mushiku bw'ogenda ne weegatta ne sitaani n'olandika okulya naye fawadde mu alternative government ku nsonga ezinyigiriza bannayuganda olwaleero Mao anyigiriza kati ne bannayuganda ne mwami Museveni kyokola buli kye yasuubiza Nobert Mao kyagaana okukola yatulimba nti agenze mu NRM okuleeta transition mwami Museveni n'amwigana misalatu n'agamba mu wiiki bbiri wiiki ssatu asooka kujyayo anagasewanyana na sentulinya yabavaako tatyakwogera nako n'agamba tebagenda kuddamu kukwata bantu kubakugamiko okuva Mao lwe yajja mu kulembeze bwa justice buli lunaku Mao abaana abasukka makumi asatu mu Uganda mu drone. Nambale ne Mukaku bategeezezza nga bwe bataddewo edda n'ekisinde kya DP3 ekigenda okutereeza ekibiina era nti Mao asaanye yeetereeze nga bukyali. Gemundu amaanyi g'abantu getusitulaka ga 3 phase bwe twogera ku Democratic Party kati tujja mu kyafu y'abantu ba Mao simanyi siranda twala tugenze ku 3 phase muliro omuntu wa DP 3 phase nga obuuza olwo wa DP ya Mao ne Museveni oba yero DP eya Ben Kimaruka bili bintu bibiri byekugenda okutandika okubuuza olwo wa DP ya Mao ne Museveni oba DP eyani eya Ben Kimaruka n'olwekyo wano mulado wajjudde ebyoli abanna DP abanna maddala abatagana sitaani naye fonawo Mao okirooja ne Museveni munyigirize bannayuganda mubakuba emiggo mubabirika emisolo ekiseera kyammwe kijja mukaseera obwakukala. Bano baguddewo dda n'ekitebe ky'ekibiina kye bagamba nti ky'ekituufu ekirimu ensanga kisangibwa Mmengo bwe basinziira okukola emirimu kati. Shafik Alfad yabaddeyo ku Radauta TV ya Masukuru. Bigambo obukulembeze bwa DP bwa ssemateeka wa DP eyakolebwa abasajja ba Beni Kiwanuka.